gundi omumanyi Mary Bata ani Mary Bata ani atamanyi Mary Bata kati nze kankubulire mwamanyi byogenda mbabuuza nga ffe twabategeera tusoka batasakere mu parliamenti yaffe olugendo okudde mwabali ebweru mutambula ate zino antonyenya kipale nagano nyenye empale eyo nakugamba buli wajjango oyagala ng'oli muyagala kugijjako interview njejijja mugiteka ku muntu wangamba yesautome esautome wajjayo mpale yonna jjayo kati bino mbiramba nti ne wembavudde mutabani wange mugimuwanga Mary Bata mpayo oluyimba olwala olumanyiko ng'ogyeko olugendo gudde olwonyumira mubaala wadde ng'alinawo busaluuti nyimbiramu agahaga kati kola bwe tute wangamba omanyi music era omanyi music kyeki Mary Bata kiki oyinza omwogerako nga ye amaanyi ge mu kuyimba woyinza okugalaba ne kyanjawulo kikyalina ku bayimbi abalala kale kugamba muntotole wamanakwetapita luliro twasebenda gamba nti shiba badde yetaga kubatolinga pusikati wangamba kati ate Mary Bata ayinza okuttira shiba miguwa Mary Bata kikyasinga shiba Mary Bata akuba sitayiro zonna nga asobola okukuba emikolo bwoba busaluti jazihaga ebukola mbumanyi toyonoona luyimba lwa muyimbi kale kubahaga kati nange nongamba nti netulyoka tudda olugendo gudde namwe abatamiivu ne mubuuka balujuuju kati kyekyo ekintu omukyalo yamanyiga wegakola aliva sitayiro ate bwekidda ku stage performance mulungi man omukyalo alina nyambala gyeyambala nekirala kinyambala ebintu ebinkolera asobola okukuba live bw'oba omulaba Mary Bata teri muyimbi wa bandi ate naddala teyayitako ewa cream production ebyo gwabimanyi yayitako ewa Luna Mubiru teri muyimbi yayitako ewa Luna Mubiru nga tosobola kuba naye baliruddawa baayitayo nesiba obalaba meka abaasigala abakolaki abaayitako ewa Luna Mubiru anti nakugamba nti mwenna mutandika olugendo lumu naye temusobola kukolaki kutuuka gye mukolaki gye mulaga ekintu kyo nzijja nkibagamba naye simanyi lwaki weeyisanga kiyenje weerabira nagaana ebyokunfuma wangano okwogerako walagi maani nange todakumbira kiyenje bati bapampira batu bere bakaka ndakuwa platform sebo omutamivu omulambo okujja ku platform nkugattako sebo kasitotandika ebyekisunze nakamba gange gansiga kusinga wangamba olina bwino mbozi nakamba nange nina bwino wange nzina bwamusigaliza ffe tubere nati tolina womuteeka abatamiivu temukkirizibwa kwogera mu ggwanga naye fe nakulabyeko ne ku chane ya Hands fe abeewaayo ne tujja ne tukuwa olina otuwebaza n'otuwa ku sente nese bompita ekiyenje wanlabyeko luda wanda boy yoje nakulabyeko wachali wange kabubuka ko kabetade agambye kalito bokuza kajoka kubemigere yataddeyo Mary Bata ennaku zino abadde yadda obadde omuwulira Mary Bata buzibuzi omanyi mmwe one thing era byebyo kati bye muli mu kusiriwala era bino bye muleze ku Bata Mary Bata ekyaddala abadde abuze naye nga tabuze musical kuba nakugamba good music never dies manyi nolozongo mbwagwe nagamba nasoma my friend nasoma nagamba good music never what dies I just sokoreke omanyi omuyimbi gwayita Jamal mumanyi wasu Jamal wasu abakyala balabye musomesa abakyala bazira walokana akoluswahili kiyayimba yo sister yes akoko kake mmanyi kati eze nyimba mpitirivu era gye buva ne gye budda kyolina okumanya nti Mary Bata tasobola kufa nga tubadde tukyamuwulira atalina luyimba lupya andi nenkugamba gwe bwekitwala talina luyimba lupya naye ate nga music gwalina mu mawulire taliimu tetukyamulaba ku concerts ez'amaanyi mu kibuga ffe olwo tubatandika embaga nti mwe temuziki ate ebyo ebitta abayimbi babeereyo mu byalo beefulukuta bakuba obuvulu mugagga aleese anti byebyo bye mugira nalyoka babo ennyumba najja n'abayita ne mugenda nga mudduka Mary Bata yabbi omuzungu yakoze eki nga abanjulira ennyumba kati mwe kyemuyita okuyimba yagudde ddala luno oba okyalimu ebyo yabadde tekanatuuka
yagudde eddalu lwakuba essimu yange teriwo nandikulaze ani zimpa ku simu yange eyo ono omutamiivu mulage kafaananyi yagudde eddalu omuyimbi we kati simanyi oba omuyimbi we oba anoonya mawulire oba kituufu yagudde eddalu so nowangamba nkwage ne katambi kanampeerako obuseegu nyena kakola ogagala kanzoga nkulaga Mary Bata yangudde eddakati waliwo omuntu gwe bagamba nogamba watayo kampe nkalabe abaseegu baka Mary Bata kati Mary Bata teyeyambula tesigenda kulaga byabuseegu ngenda kulaga ekifaananyi kye bampeereza nti yagudde eddalu bagenda mutwala ne muli yaabu Mary Bata kati weri baddalu kikino ekifaananyi nga bakulaga mbu badde bamutwala muli yaabu ono ba yeye ono nga gulinga muzimu ekifaananyi kye bampeereza nga bagamba omukulu yagudde eddalu ogo nga gulinga muzimu wano nga bamutadde kagaali bamutwala muli yaabu ezo bivudde ku mutoka Aruna Mbiru yamuloga yamuloze naye nga kituufu lino ddalu by the way Mary Bata alina oluyimba baluyita zokoleke ngwatajjukira nti Mary Bata alina omuyimbi wa mukyala wa Aruna Mbiru gwe yasigula yasigula mukyala yasigula musajja n'abakazi basigula manyi abakazi bazibu omukazi yasigula Aruna yasigula mukyala Aruna yasigula mukyala wa Aruna Mbiru n'amuwasa n'amukola ki anti kati abakyala gwe kankubuli kisomesa abakyala nti omukyala asobola okujja nagamba eyo omusajja wova yakulisa ebijanjalo buli lunaku lwaki tokola ki ye yanobya mukyala Aruna kati gwe tobijjukira watayo lino lyeddogo lyaliko gwe kaluna mubiri okamanyi okutema omugambo kibi okuwaliriza omuntu okwonoona erinnya ly'omuntu kibi mu Uganda Aruna mulogo Aruna mulogo tebagamba nti temuli mala okutekanzemukyoge kati otamidde oyiseeko Aruna mubiri mulogo nze nayiseeko dda by the way Mary Bata alina oluyimba olupya baluyita ndi mulalu eddogo lyatuukiridde kibudde lwakisisa mu byekisiru